Mustori ze tuina olunaku olwaleero mwana mulenzi grenade alabika nga ateera Avudemu TNS era nga amaze okunyuka mwana mulenzi Jeff Chiwa. Ateera mawulire amala agenda okubanga nkubuulirako mwana mulenzi oba mwana muwala Azawi sawa zino ali lubuto lwa myezi ki lwa bbanga ki omusajja yaani era ateekateeka kola ki byonna ogenda kubanga obimanya nateera mu mboozi eno. Bwebale nnyo kubanga otugoberera kumukutu guno kwoli okubanga obuuliriza n'okubanga otufollowinga mu buli kimu okola ky'amanyo nnyini ddala. Mbeebaza nnyo emirimu gye mukola abasinga muli mukakkalabya muli Dubai muli kukola muli kukyeyo bakadama ne basekadama mwenna mwebalikwasaganya ate era mukola eddala ekintu ekirungi nnyo nnyini ddala. Sigenda kulya budde, sigenda kuwanvuwa nnyonyo ka ngende ddala ku nsonga kuba ebisinga mu bimanyira buli mbozi gye tuba tulesa muba mugitegedde nga mugimanyi sole tujja genda mu maaso katika mbawe kugana mawulire aga mwana mulenzi grenade. Grenade ono yavuddeyo naba nga ateera alina embeera gy'ataddewo ku maneja we Jeff Chiwa era nga kigambibwa nti Jeff Chiwa yalabye nga tajja kusobola kugenda maaso na kukwasaganya grenade kyava asalawo abenga ateera amuumuza okuva mu TNS. Okuviira ddala ku sources zaffe eziri mu TNS kigambibwa nti Jeff Chiwa azze ng'agoberera grenade okusinziira ku mbeera gy'abadde eyisaamu ennaku zino era ng'agamba nti mwana mulenzi grenade ye muntu afollowinga nnyo ebintu by'abakyala era ng'ayagala nnyo ensonga z'okugenda mu maaso mu mukwano n'abakyala era nga bano bashuga mami akleiminga nti grenade ennaku zino abakyala bamuteekamu ssente bye twandiise bashuga mami era nga bamugulira n'emmotoka ginnaku zino gyali mu kubongo oba gyali mu kuvuga emanyikiddwa nga Mercedes Benz ekika ekya Formatiki ng'era ennaku zino mwana mulenzi gy'ajyogeramu. Atakomye okwo atwevize nti abakyala bano bagenze maaso ne babanga ate era bamusigula okubanga bamuteeka ssente mu music we era nga bongera okubanga bamupushinga era n'agamba nti ensonga endala ya kuba nti akozesa nnyo ebiragalalagala era nga yeetanidde nnyo okubanga akozesa drugs era ng'ekyo gegamu ku mateeka agagezaako okubanga gakontana ne TNS okubanga ogirimu. Tujukeko emabega era mwana muwala Pinki yali agobeddwa mu TNS mwagwali mwaka gwa 2022 yali agobeddwa mu TNS lwa nsonga ya kubanga akozesa ebiragalalagala era nga n'ensonga endala yali kubanga ayingiza abasajja mu nnyumba era kino kyagenda maaso ne kiyinza Jeff Chiwa n'asala wasooka mu buwumuzi wabula ate oluvannyuma bamala ne baddingana n'addamu okubanga amanejingibwa anda TNS newankubadde abasinga bagamba nti ebiseera ebisinga bakola ebintu bino nga bateekawo stunts okubuzaabuza amawulire oba okubaako bye bapushinga nga music waabwe sometimes babaawo ne projects empya ze baba bakoze okubaako bye bapushinga. Naye ku nsonga ya grenade kino kikakasiddwa nti grenade labika yafunye ne manager omupya yafunye manager omupya agenda okubanga amumanejinga era nga atakyetaaga nnyo buyambi bwa Jeff Chiwa. Abasinga obanga weerabiddeko Jeff Chiwa tujjukireko Jeff Chiwa ye manager akyasinze okubanga akuguka mu kazannyo k'okumanejinga abayimbi mu music industry era nga yagenda maaso n'asitula mwana muwala Shiba ne bakabako bonabona batandikira mu TNS okubanga bamanyikiddwa. So Shiba we yagenda maaso ne yeyawukana ku TNS n'asalaba ajoiningi oba recruitingi mwana muwala Pinki era Pinki baagenda maaso ne bamutambuza ebbanga bakuba ku nnyimba omwali picha nga ono baalukuba ne mwana mulenzi grenade era nalwo lwatambulako nnyonnyo ne luhitinga. So grenade abadde n'ennyimba ezibadde zitambula ennaku zino omuli tuli babandana ng'era lwasinze okubanga lumukolera nnyonnyo ku social media ne ku industry ye oba career ye ya music nga bw'ayimiridde omuyimbi. Kino kye kyasindikiriza ndowooza ne bashuga mami abamu okubanga bongera omumeza amalala ne bamuyiwamu Benz Formatic emmotoka empya okusaako n'okumusuubiza okubanga bagenda kuba bateeka ssente mu music we. So mu mawulire amalala mwana muwala Azawi tumumanyi bulungi mukyala enkula ye mugimanyi era nga n'enneeyisa ye mugimanyi. Mukyala ono muyimbi okuva mu brand emanyikiddwa nnyo era ekyasinze okumanejinga abayimbi okutuukira ddala ku international level eya Songs Avenue era nga mwana muwala Azawi ono
Emabega ko yategekawo concert ye. Naye okusinziira ku mbeera eyeyisibwamu, kigambibwa nti Azawi ali lubuto. Era nga olubuto luno luli mu bbanga lya myezi 7 ku 8. Okusinziira nti Azawi oluvannyuma lwe yava mu show ye ya concert yategeka, abadde takyalabika nnyo nnyo mu bintu by'amawulire, abadde takyatannafulumya nnyo nnyo music. Okuvanyuma vanyuma lukubanga ya semba yukulizinga albumu ya likoyo enyimbe zao lida kodala. Saba data chari so nyo nyo popular mobi intubia maulide oba ku industry air music. Ngojeko necho swangi za vini recenti ya bade ya kasaininga omuvubu kwa oba musajja omuyimbi gwe baso sedaro okusaininga mu industry ya oba mu brandi ya we. Nga chino chongi doka kasiza daranti Azawi ateke doku banga aina obuvunaanyizibwa bwakwasaganya eyo obumukweso okubanga talabika eri ensi oba eri kamera. Era nga sources ezimu ze twesiga bagenze maaso ne bagamba nti Azawi yandibanga ali lubuto n'embeera gye bamulabamu ennaku zino ne neeyisa gye yayisamu ennaku zino. Era nga olubuto luno luclaiming okubanga luli myezi 7 oba myezi 8. So katongera okumusabira kubanga ye mwana wa asookedde ddala. Kwa gendo kubanga azara, ye mwana we asokede daladala. Juki nanti ya manya gaza we ye mwana mwala Priscilla zawede, eranga life background ye, mujimanyiki la basinga, teyali nyangu okusinzi iranga we nyonyola, erane watu sawo wali. So, katongero musabira, abenga asumulu kukabulu unji, na teira. Mumbo zezo, sija kuwanvu wanyo, ni inga nkwebaza, okubanga otugobelela, no genda maso, na teira nga to sharing and not likinga. Abateka mu sente mujukire ntwina ko biva organic ngani wasangiwa ku access building erubaga bakubira ku simu post baka pande kali yao ase namba simu ya biva weri osoba konako ne banafa baje events abakole mikolo video production live streaming ne bidala byo nabyo nebiye kusa mutuluba no beach fana nyekirungi. So katongera kubanga tukuwereza wekumire kumukutu.